Amawulire obwedda gatambula agalaga nti nno General Peter Ereru bamunoonya, baagala kumuggyamu musu, era nga bagamba nti yabuze mu maka ge, taliiyo, ne wawwa taliiwo, ne mu barracks taliiyo, buli wonna babadde bamusuubira okuba taliiwo, nga bagamba yadduse mu ggwanga ng'alina ekibinja mbu nno ky'aba UPDF banne abagenda okuyeekera General Museveni omusesebbula omukuba ennume y'ekigwo ne mutabani we. Olw'ebigambo omutabani byazzenga ayogera ng'agamba ayagala kumukuulamu fuse, ayagala kumuggyamu ddookooli mbu nno kubanga tagwanidde kubeera mu UPDF, nti ekyo kyamusitula Peter Ereru ne bannamagye banne ne bagamba bano bazze batta abantu baffe, kanaffe bano banga baagala kututta mu lusaagosaago. Kati mbu n'asalawo n'afuna banne, bageneraali banne, ne bakola ekibinja kyabwe, era mbu bali somewhere bagenze okubaako omulimu gwe bakola nga gwakujjako General Museveni. Kati nno amawulire gano agadde gatambula nga bagamba nti oluvannyuma lw'okubula baalumbye amaka ge, bajja bavuna abampi mu maka ge, ku woofiisi ye, buli wantu wonna bamunoonya tebamulaba, era nga bagamba bamukwatirako bwe bati kajja kumujjuutuka. Olwo n'avuddeyo n'ayanukula ebigambo bino n'agamba nti abantu bangi abamulwana, abatamwagaliza, abamulima empindi ku mabega, bino bya bufuzi. Agambye bangi bali awo baswakidde bwe bati, nti naye ye ensonga zonna azikwasiza Mukama Katonda, agenda kumuwanguza, ayina okukikola ekyo kyagenda okukola. Kiki kyagenda okukola? Kale katufune ebigambo, okay, tutandike bwe tuti bwe tuti. Mission etuleese era mu butongole vidiyo erabika etandise. Tutandise tutya? Geno Elweru, wonna wooli ngenda kukusaba dduka nnyo, wonna wooli dduka nnyo. General, wonna wooli dduka nnyo, kubanga family ya Museveni ekunoonya nga ne diddigi mwali, so nawe wooli dduka nnyo. Geno Kayindo Otafiire, naawe nkusaba weebereremu, kubanga meeting zituula eza family gy'otalimu nga first batuula okuteeseza bute bagenda okujjawo, olw'ensonga nti gwe olemedde ku kintu kimu, emyaka gyo gigenze, tokyasobola genda mu ekizayiro. Okimanyi bulungi nnyo ssemateeka bw'asoma nti obuyinza buli mu bantu. Osibanga meeting ezibadde zigenda mu maaso ng'ogamba Museveni nti tuddizeeyo obuyinza Bannayuganda, abantu beerondera abakulembeze be baagala, wabula bo ne bagaana. Ng'asinga okubeera n'obuzibu mu kintu kino okuwaayo obuyinza bamuyita Janet Kembabazi, kuliko n'omukulu gwe bayita Odrek Rwabwogo, kuno saako kisawo vuga mukulu Salimu Sale ayagala okuwamba amamoka ga Uganda. Kale mukulu Kahindo Tafiire Mavia Kuku, whenever you are, please get informed that Muhoozi and his uncles plus the entire families, they are looking for you to eliminate you, because for you, in each and every meeting you have been attending, you have been informing them so that they can hand over power to Ugandans, because it's high time Ugandans to lead themselves. But for them, they disagree with you. They want to continue with their imperialism against Uganda. So whenever you are getting to that Museveni and his family, they are looking for you. They want to eliminate you. Kale ye yabagamba emirundi lwatula mirega bagati weyo obuyinza tubuddiza abantu beefuge, kubanga ffe tufuze ku kyetufuze, tetukyasobola genda mu diaspora, mu refugee camps kusaba asylum, tuweeyo obuyinza. Kati kyekimunoonya. Kale tusiimudde okusookera ddala, kitalo nnyo, kitalo nnyo. Ndowooza obiwulidde ebya General Peter Ereru. Ebintu bino si bya musaago, si bya muzannyo, byatandise mpola mpola ng'oyinza okugamba mbu nno oba waliwo oba tebigatta bulungi. Ebigambo byongedde okulaga bwino avaayo buli kasidde nga ayongera okumatiza ensi nti General Peter Ereru abasajja bamuli bubi, bamuyigga, era nga galaga amawulire nno yabuze, eggwanga yalifulumyemu mbu, era mbu tali yekka, mbu ayina ekibinja ky'abasajja banne, bayite balwanyi banne, bageneraali banne, mbu ekibinja ekyo kirimu bakambwe bwerere, bali ba muntu nsolo, bali ba mutaseka, mbu bali abatakkiriziganya na mutabani wani wa Museveni, nga bo bagamba nti ekijja kijje, ekiba kibe, tukooye ejjoogo, tukooye akamanyiiro, tukooye omutabani ono twerijjalijjamu. Bombu bagamba waliwo abantu bangi abazze battibwa bannamagye bannaabwe, ng'omuntu abatta mbu y'ono omutabaniiru, mbu ali ne taata we oyo, be bali mu kutta abantu baabwe abo. Okitegedde? Kaakati nno entabwe wejjidde, wekintu wekitabukidde wa wano, mbu omutabani yasazeewo, ngamba General Peter Ereru, mbu yasazeewo yeetaase, yasazeewo adduke. Okitegedde? Yasazeewo adduke mu ggwanga, mbu ng'alina ekibinja kye, mbu era balina somewhere webatudde, we basinziira, mbu ate bakambwe bazibu, era mbu bamaze okukola ground zonna zonna okulaba nga bakuba gavumenti ya Museveni wansi ku ttaka. Kigodda bakita bakita kigogumbya, bagibambu ekigo n'ensuulu n'enkoona ya Muzeyi Museveni, mbu mu ttaka bagisimyeyo nsuuluulu. Okitegedde? Mbu bakoze buli kimu okulaba nga bamaliriza gavumenti ya Museveni, ya Museveni egende, egende, egende. Gwe gwe bali mu kukola buli ekigwanidde wansi w'enjuba, bataddemu buli maanyi gonna, bataddemu buli kintu kyonna okulaba nga kino kituukirira, era mbu bo bali ready nnyo, ready. Just balinzako bakuyita kuterula, kuterula buteruzi, bati gavumenti egwa ennume y'ekigo. Nti kati nno ebyo General Museveni bye yawulidde ne mutabani we nti General Ereru yadduse mu ggwanga, era mbu alina ekibinja kye ekikambwe kwe basinze, ne bagaka bamunoonye, mbu kabamuyigge buli wamu. Bwe bamunoonya n'ebuziizi, bamunoonya buli wamu, buli wamu bataddewo abambega, buli wamu bataddewo bano, buli wamu bataddewo bano, naye mbu omusajja akyababuze, mbu akyabuze, akyekwese, tamanyikiddwako wawaali, naye mbu omuliro baguwulira kitokota, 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 essaawa yonna kigenda kwabika. Mutabani ye yasooka n'agamba General mbu omutabani ayagala omutwe gwa Ereru. Okitegedde? Era mbu ye ayagala kulaba nga Ereru ono agibwa mu UPDF, kuba tagwanidde kubeera mu UPDF, tasaanidde kuyitibwa generaali, tekimugwana, mbu kubanga byakola tebirina bwe bikwataganya na ggye lya UPDF, mbu talimu wadde akanuguusi bwe kati. Okitegedde? Mbu era adduke mangu nga tannamufuna vi, tannamukaba. Okitegedde? Kati okubanga ebyo ebigambo byayogerwa bwe bityo, ng'omutabani agamba alina okwesasuza General, alina okukalakata General, alina omuteekako obuvune bwonna, alina omuteekako obulabe bwonna, ko General tewannyo weewaawo, tubamanyi, nze tebandabula, era woogamba nga ali mu kundabula mpitamu buyisi bwesusi nga ngenda mbaako kyenkola. Kati agaliwo gatambula, agali mu nkubo galaga nti General Peter Ereru waliwo kyapanga, ate kino kikambwe, mbu kikambwe, era mbu General Museveni yakankanyedde, entegetege zimufampa ne mutabani we. Kati kwe kulaba mbu bayama abawanvu n'abampi mu maka ge, ku ofiisi ye, ku mirimu gye, buli wamu bayiwa abawanvu n'abampi, banoonya General Peter Ereru, tebamulaba. Mbu bagamba we bamukwatirako bwe bati, kajja kuba kaweddemu, eyamwalula ejja kuba esiridde, naye agamba temujja kunfuna okugjako nja kubafuna. Buli omu ali mu kwewerera munne, nze nja kufuna, gwojja okunfuna, nze nja kufuna, gwojja okunfuna, nze nja okusooka, gwojja okusooka. Buli omu agamba asooka okufuna munne, Yamulagako ki kyali ki obwa generaali kye butegeeza. Banaye tugenda kulaba ebigambo. Gwe abasajja babadde ki? Tebatuyisaamu eggaali wano olweyo, tikabanga kabadi, olumu ndowooza oba kabadi, Nga balina ke bali mu kuzannya akantu kaabwe, batutwalire awo bwe batyo bamale beewambe. Nze bwe ndowooza, nze bwe ndowooza nti babboyi bano baliba nga bali mu kabadi, Nga baagala bo kwewamba, batambuze ekintu kyabwe freely nga tewali abakomba ku mukono. Mulina nga oba bituufu, Oba bituufu, Lumu nkirowooza oba bituufu, naye lumu ntwala kugamba nti bali mu kuzannya mizannyo gyabwe. Kakati no reality eriwo, ffenna gye tuba tulindirira kulaba ki General Peter Ereru kyazzaako, agenda kugamba ki ensi, agenda kugamba ki eggwanga, Nti bannange ndi mu kuyekera, kitandise kitokota, mujje munneegatteko kitokote. Kyo kyembuuza, how sure are we nti Kitokota gw'aba atugambye abawa ddala? Okitegedde? Tuyinza okugamba Kitokota nga tuyise mbu Kitokota mujje twegatte ku Kitokota, Kitokote tugyewo omusajja, naye ate nga already kabadi ka General Museveni ng'agenda gwe bapima. Okitegedde? Oba bamale okuwamba yadde wali eyagala ali ebitafutafu nga n'omutabani bw'atwala ekintu mu maaso, nga banoonya the easiest way okweddiza obuyinza. Muleme gamba mbu taata yataddeko omutabani, aa, nga bakikoze bakita diplomatically, bafujjo kale. Nga bakikoze nga bakikoze mu mbeera zaabwe okulaba nga taata ava mu ntebe naye ate omutabani n'addawo, nga temuyinza agamba nti taata yamutaddewo. Okitegedde? Nga kiraga nti omutabani yeetaddewo, ba waliwo aba mutaddewo. Okitegedde? Kati kisoboka, naye nga kyoba omanya kisoboka okuba nga kino kikolebwa, naye nga kikolebwa okufuna the softest grounds we banaagwa banakkakkanira nga bwe bategese, nga era kyekibatawaanya. Tupanze tutya? Tukiseemu tutya? Tukakoze tutya? Tukakole bwe tuti, ako kayinza okutuswaza, tukoleyo kano kayinza okutuswaza. Gamba ne babeera awo nga eh? Gwe Mukama webale kujja n'otulaga ensi, kubanga ebigambo byali byabula. Ensi yaffe badde yabula, nga buli omu yeebuuza bibuuzo, naye Uganda ki ekyabaawo? Naye Uganda ki ekyabaawo? Naye Uganda ki ekyabaawo? Kumbe abasajja batukologa, abasajja batukaliga. Kati kiri eri ffe Bannayuganda kwesitula. Zino entalotalo zaabwe zebalwana, zolaba balwana zino, tuleme ziwa mwagaanya. Bayinza okulwana obwo obutalotalo bwabwe nokola nga yu era lwawiso nga ye president mu dakika 2 nti anze mbirekudde, nkwasiza Muhoozi. Ebyo mubyegendereze, mubyetegereze. Abasajja bagezigezi, ate balowooza balala basirusiru. Okitegedde? Okitegedde? Kale tulindire ebinaabiddirira n'ebinaaba futira, kuba tubibagamba. Mukama bw'anabakkiriza, Uganda mugereka kitaffe mweraba.